Enyumba zezona bazo nazamu kukaka. Bwe bakuba lukike enguru eri batugamba. Enyumba yonga ya mwako kobanga yayatika. Toddabiriza. Bono ddabiriza tetujja kusasula. Sebo ne tukwata amateeka. Okutuuka kati yali ebigize kakano. Kati zonna zasamye tusula bweru. N'okutuuka kati batusasulanga. Bwe tuwulidde basindika abasima aba MTN. Basima emifuleji atera ku nyumba. Kyokanga MTN egamba. Yo yasasula yunula. Ate yunula naita tusasula. Kakati nafe tugambira. Baba MTN wafe tebajja kusima. Kuva biri mwenda abantu bamenyekana byanguddo bino nyumba zonna zigudde zikozeki ziweddewo kati polisi badde tuyingiramu teyagala twekalakasi ate nga tujja kwekalakasi bino biwero tugenda kusingawo kubanga emirisa tujja muleeta nyanzi tujja kukesa tumuleeta wano ekikongo kubanga kino kyonna byonna bimuvunaanyizibwako bimukwata mpaka pulezidenti waki tuli gwa mukubwa wano tumulinda nga lwe twagwawo n'atuwa amasannyalaze neera tujja kugwawo wano tumulinde tusobole okusasulwa abantu baleme kukaba.